Tuchagenda maso ne transfers ezitali za kusamba mupiira ola twagwa ku transfers za politics. Olensonga anti politics omulundi guno akyuse nnyo ebintu bikyuse. Politics tachali wa bulijjo ng'oli gwe mbadde mmanyi nti NRM, FDC, UPC, DP. Ewalu n'akyuse nnyo NRM, politics yeetabyemu abayimbi, bannakatemba, abazanyi b'emizannyo, ba TV presenters n'abala bangi nnyo. Olunaku lwa leero nga bwe kiri nti ttiimu ziri ku routing enkya n'eggulo, ekibiina kya His Excellency Bobi Wine ekimanyikiddwa nga NUP, olunaku lwa leero kisobodde okuba nga kisikambulayo abantu abalaba ekigasse ku kibiina. Twasembye kumanya nga bayingiza ba MPs be nabagambyeko okwali ba Patrick Nsamba. Olwaleero bayingiza bano wammanga bayimbi bafuddeyo ne basala eddiiro ne beegatta ku Bobi Wine. Kuno kubaddeko Geoffrey Lutaya weyakonfamize nti agenda kugira People Power eri ekakuuto Hilderman yo bulijjo atambula nabo ne yasobola okubanga afuna kaadi ye olwaleero official card ekakasa nti wa NUP People Power Zigidi, Michael ya Zigidi, Jaxter. Ono agenda kujja wa kansala saidi zenako onakola ku BBS Victor Kabenyo oyabaddengayo bulijjo naye kati oba ofuna card officiating then Young Mulo naye akoze officiation afunye kaadi ye eya NUP ya People Power Kazibu Wekapo naye agifunye Kapali MC Kapali naye afunye official kaadi ye okubeera nti yegasse mu butongole kugundi ku NUP Gerald Kiwewa n'abayimbi abalala bangi abazze beegatta ku kintu kino era nga tusobola okulaba other more artists who are coming on board. Tata Samu ne Mama Samu nozagwe ndabye kuba najja kuba kansala side ze nansa na Java. So ekintu kya politics kikutte wansi ne waggulu kubanga tuli ku turn wajibaita wind of change eyegatiddwamu abayimbi gwe buli gw'omanyi ate bano balina following y'amaanyi. So katulinda kaluka nojye kanaggwera kubanga kagenda kuba kavaawo mpitewo ndozakyabaita vaawo mpitewo mukimanyi. So we are waiting for this 2021 Uganda votes or Uganda decides kwani anabeera president bahani atusuubira okulabako ku politics agenda okukyukira ddala if nothing goes wrong. Tuyinza okulaba abayimbi bangi mu parliament, tuyinza okulaba bannakatemba bangi, tuyinza okulaba ba TV presenters, tuyinza okulaba media fraternity nga bagiyita nti media we are the fourth arm of the government. Tubasuubira okubeera abangi ennyo mu parliament ne mu gavumenti okubanga basavinga kubanga bangi bavuddeyo bangi bayimiridde bawalukaga bonna baze okulabika nti ekintu bakikwasaganya. N'olunaku lwa leero bano be njogeddeko n'abala bangi bali People Power ne bano be njogeddeko bafunye cards zaabwe ziri official. Bino twogerako banabeera bafunye cards nga bwala zino zemwafulumiza ez'olukumi olukumi. So okugifuna bw'ogifuna officially oba ofuuse munna People Power awe tugeza. So ekyo kyemantegeeza bwe gutepeguli kale nze wa Emmanuel. Bwe bali nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Uganda Life okubanga tuwuliziganya nammwe.